Mama. Kwe. Ene bachi. Agaliwo kati. Nze mumiransa Julius Katongo. Abantu bakaawu. Abantu bakambwe. Abantu bagala president waabwe Kyagulanyi Ssentamu. Wawulirira bino nga wasigadde olunaku lumu lwankya lwokka omukulu Mathias Nsamba Mpuuga okusalawo oba ayagala okusigala mu kibiina kya National Unity Platform oba Bakooye kubanga yaweebwa ennaku 7 nti awandiike yennyini asalewo azzaayo ssente yeetondere eggwanga oba ssente aganya okuzizzaayo asalewo nti ekibiina takyagoberera biragiro byakyo kubanga ku mateeka g'ekibiina agamusomerwa ng'akiyingira mwalimu obutalya nguzi nga bano bagamba nti yava dda ku nnono z'ekibiina ate nga yasobola kusayininga ku mateeka ago nga tannaba kujoyininga bagamba nti olunaku lusigadde lwankya awo ekibiina nakyo kisalewo ky'ekyokuzzaako bangi bateebereza nti ono ayinza okugobwa mu kibiina n'agobwa ne kuwa vice president kubanga yabadde amyuka his excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu mu bbendobende erya Buganda omusajja akyawaganyadde akyawulira nga amalala ayina mangi n'abamupika bakyeyongera okupika bamugamba genda mu maaso n'okukola amalala kubanga bwe banaakugobamu NUP ebibiina bingi ebisobola okukwaniriza so nga ate bannayuganda nabo bagamba nti afa omukulu ebikolwa bye tetukkiriziganya nabyo era tubikooye kasita ojemera Kyagulanyi Robert Ssentamu tosobola tukulembera ng'ate olina amalala olwo bw'ojemera mukamaawo ate olwo ffe abali wansi wo n'otuyisa otya n'olw'ensonga eyo bannayuganda bamugobye era nga bagamba nti oyo tetukyamukkiririzaamu agende tujja kufuna abalala abakulembeze abasobola okugoberera amateeka Kyagulanyi Robert Ssentamu g'abaze nga ye pulezidenti w'ekibiina. Amawulire genfunye ngenda balaga mugenda kutya. Bannayuganda bakaawu CBS yagezezzaako okubuzaabuza abantu mu byalo ab'e Masaka. CBS negezaako okubuzaabuza ab'e Butambala ab'e Busoga nga tebabuulira kituufu oba baagajje ku intaneti. Kye bakoze ab'ebitiibwa balinga abantu bano abeeteesezza, balinga abantu bano abaategedde nti balina ab'ebitiibwa ne mutuuka okukuba ab'ebitiibwa kazambi. Can you imagine? Ab'ebitiibwa abasajja be baazimba nga bagamba babadde balina kye babazimbira ne bannayuganda mutuuse ku extent erengeza ab'ebitiibwa bonna abatambula nga baniigina bunigi, ab'ebitiibwa ne bakaabira ku mikolo baaba guno gwaka bino ebitaano byagenze byaleese embeera. Ab'ebitiibwa bagenze mu masabo n'osanga ow'ekitiibwa agagamba jjajja mutte mama nyabo. Ab'ebitiibwa abantu kye bakoze ab'ebitiibwa ngenda balaga era nkugamba gwe wenna ow'ekitiibwa ali eyo ng'obadde opulaaninga okumanyira president wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu nywa ku vvu kubanga ab'ebitiibwa abalala bakirozezzaako. Era kati bw'otunuulira ono Smajini Nansere ku mukazi wattu omulaba sobola mumuggyako kubanga babatuma akasito bakawulira. The scent of power. Omulonde w'eggwanga Kyagulanyi Robert Ssentamu bali mu kupipira nsonda ku nsonda, lediyo ku lediyo, bennyonnyolako nga beebuzaabuza abantu bagamba no ebitaano mwabitizigize. Ate gano badde bakyali ku bitaano mbw ate bajjeeyo n'ababaka abamu bajjeeyo mu kiri 10 basooka ne babawaako 5, basooka 10 basooka ne babawaako 5 ne basayininga ne bazikwata. Era Nalongo Anita Amongi n'abateeka mu nkwawaze. Era ow'ekitiibwa omu ng'essaawa zino ekintu kimutuddemu nga lina Zedriga nga bwe nabagamba
Dr. Lina Zedriga nabagamba mu live yange yasembyeyo nembagamba essaawa yonna ekibaluwa temwakirabye bamuwa 7 days ne bamugamba 7 days ezo bw'otakola ekyo ekikusabiddwa ofuuse fuutu soja gw'omanya wa fuutu soja omanya ebintu bino banna bigenda kukulabisa ebintu bizibu munange kambatandikire kuba ebitiibwa bibalabisizza era bannayuganda message etuuka president tusukume abantu bajja kutegeera munange byasookeddewa aji ng'ayambala bulungi ekanzu ye ng'ateekako enkofiira ye aji Muwanga Kivumbi Muhammadi aji kati abavubuka babazikirako oli akuba essimu aji ali wano ali mu kupulota abantu abagamba abantu balina okuweebwa ekitiibwa tetujja kukiriza byatuvumaavuma aji Muwanga Kivumbi ng'ali ku mukolo Amanda Kamere aji Muwanga Kivumbi amatiza abantu akutta omuzindaalo abaana bali ba anirule anigogebo tujja balumya paka kuwulira bubi tujja kwagala Kyagulanyi paka kuwulira bubi bali batujja kuwagala Kyagulanyi paka kuwulira bubi ne bavaayo aji Muhammadi Muwanga Kivumbi atunula agamba baani abo balonzi agenda okulaba mwetalabuusi nabo bazitaddeko nga bamugamba munno yatutte ebitaala twagala ssente mutuwe ku ssente aji ng'agamba ate ow'e Masaka yaziina kansooke mbasampolingeko nze Julius Katongole mu Miransalafu ali atya mama omukyala aji Bujinga we ebisaanye nkutumiddeko mwena baatuziikiddeko sisita wange yattiddwa mu kikajjo anzirako gwe bayita Nakamanya Restituta mwebale kutuziikirako olunaku lw'eggulo ali atya mama Lasaadi awe ebisaanye nkutumiddeko kitalo nnyo sitange Resite Nakamanya bamutemulidde mu kikajjo ne bamukuba akatayimbwa ne bamutta saawa zabadde okoosa eggulo saawa zabadde 11 ez'okumakya ng'agenda okukola tambuza vidiyo gwe Amanda Kamere Sister Rose Michael aji Muwanga Kivumbi atuyanidde kazindaalo azze kumatiza bantu aji Muwanga Kivumbi Muhammadi akutta omuzindaalo n'abagamba mu palamenti tufuna bweziti era mu komishoni netugira Bobby yatugambye mukuba ssente agiragamba tekisoboka omusajja ssente tannazikwatako era bannange nze nyambadde entalabuusi ekanzu temugiraba temulaba bwenfaanana nsobola okukwata ku bitaano nange omusajja bamuwaayira ne bamugamba tuzaagala aja afundikidde alaba eggaali ng'emenyese bali batujja kulimirira ne Bobby paka kuwulira bubi ne balyoka bajja kakulageko wano okusapolinge ne Mpuuga ne Masaka ne kimutuusibwako tebamukkiriza kusembera uliriza ulira Nina omukyala mpita sweetheart nina maama wange mpita mutabani nina bajjajja bange nange waliwo yanzaala linda lwolizaala muganda wo n'omulonda n'omukutanga mukubo n'omuvuma Ssaabasajja Kabaka akole ki kuba Katonda laki akyogedde awo omulabi bw'aba mugezi mugambe embamba wali ajje mugulire oba oyagala ssente osobola ozikuwa bosi tosobola jangu nkuwe mitwalo 5
katika mpulire mutowa tomuwulira muweeki tomuwulira muweeki tusobola kola ate sikwotagira tosobola kutandikanga kumiwuula abakulembeze bano balemera ngenda kuwa emitwalo 10 sitangayo kulaba ng'ovuma omuntu yenna owulidde sitangayo kulaba ng'ovuma omukulembeze ki naye obuzibu bwe naazikuwa ojja kulowooza nti onoovuma omulala naye ng'akola Jonona munange Muwanga Kivumbi wuliriza agaana okuwa omuvubuka ssente abavubuka bazze ku mukolo Butambala nga tebaseka ne bagamba batugambye basajja mmwe mulya ssente mu parliament zirwa ssente 5 zemuba era abali mukuba ku simu yange bannaye temukuba ku simu Muhammad Muwanga Kivumbi atuyanye musiramu munnanga atuyanye okumatiza abantu obakakasa ne bamugamba Mpuuga ssente yaziridde njaba musooke mukawuliriza olumanambalage wali ng'abasajja aji bamugjamu amakanzu bana tebaseka ekigambo kya pulezidenti bano gwe bayita principal penga twakigaana kiri mu bantu wansi Sister Rose Michael Paul Isoba abantu bali anirule kati bagamba ssente bulijjo muzirya Muwanga yuno omulaba so muleke kunvuma nyina abaana abapita ddali nyina omukyala ampita sweetheart nyina maama wange ampita mutabani nyina bajjajja bange nange waliwo eyanzaala linda lwolizaala mugandawo n'omulonda n'omukutanga mukulu n'omuvuma Ssaabasajja Kabaka akole ki lwakatonda naki akyogedde awo omulabi baba mugezi mugambe embamba wali ajje mugulire oba yagala ssente osobola ozikuwa bosi tosobola jangu nkuwe yagala nkuwe ssente mitwalo 5 kati kampulire mutowa tomuwulira muweeki tomuwulira muweeki tosobola kola ate sikwotagira tosobola kutandikanga kumiwuula abakulembeze bano balemera ngenda kuwa emitwalo 10 sitangayo kulaba ng'ovuma omuntu yenna owulidde sitangayo kulaba ng'ovuma omukulembeze ki naye obuzibu kati we bavudde wano bamugajambudde omubaka ab'ebitiibwa tubagamba abo abaana Kyagulanyi si abazaala Butambala balonzi bammwe era bakaawu Abed Bwanika bamuyisizza manju Abed Bwanika bamuyisizza manju ajja okuziika atandika odifendinga Mpuuga abantu kye bamukozesa makakunyu kye bakoza Abed Bwanika nannyini bulevu bano baanirule tebaseka Sister Rose Michael I told you never and never kuddamu linnya lya President Kyagulanyi erinnya lya Bobi Wine teriddibwamu Abed bamugambye wayogera otya ku bukofiira de anirule kakulageko n'akalala wano labe omanyi bano abavubuka basoose ne bagamba ulira ne babawoninga ab'e Masaka ne balooza bali mu komedi ne balooza bali byakusaaga Mpuuga nadde eri n'atunula n'agamba mbayina ng'oyina ki ulira abavubuka mu kisinde kikunga e Masaka abazemu ulira okumanya Mpuuga abaana bamulaze nti be balina amaanyi n'Abed Bwanika kungayo bagiguddewo ab'e Masaka kunga bagiguddewo bagambye Abed Mpuuga no Juliet Kakande temwina maanyi gagula kunga mugeze mulinnyewo nga tojeggala Mpuuga n'asindika polisi ekifo n'ekyetooloolamu tewali tebasobola gyeggulawo nze deputy president kyokka nga avaako lwakubiri bw'ateetonda bw'atazaayo 5
bw'atali sayininga ekifo bakitwala era batunudde eddaani deputy president yaddako Nambooze yabadde agenda kufuna Nambooze yaddezze mu kwogera bitatti yali awo olina okubeera straight forward guno omulembe Betty Nambooze Aisha Kabanda oli awo oyogera bitategereka ku CBS look at what these years ebyo Bobi Wine byabwerufu anyize ng'onyiiga nga weetukira ku munyanya ng'owulira gukwokya kubanga revolution eno evudde wala abaana bafudde kati obuyinza abantu bwazze mu kooti y'abantu kunga bagigguddewo e Masaka deputy president agenza okufuna ng'abaana kunga bagigguddewo n'agamba nagiyimiriza ate nabo omusajja ebbaluwa gyafulumizza bannange bagisindise ku parliament ne bagamba received ngenda kujja ku bbaluwa awo mu maaso mbabuli abasajja ne bagenda ne mu masabu buli musajja bawadde bazimba ekintu sooka olabe ab'e Masaka kunga bagiguddewo laba maama akatandike bulungi abavubuka mu kisinde kikunga e Masaka abazzeemu okuwaga ne bagenda okutukiza kampeyini zaabwe okunga obuwagizi eri ekibiina ki National Unity Platform nga bagamba nti teri agenda kubalemesa abavubuka bano tebubuddeko baali bayimirizibwa ssentebe wa NUP mu Buganda Mathias Mpuuga ng'abalanga kusiiwuuka mpisa bano bakuŋŋaanidde mu maka ga mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayancha era tutandise okuddamu amaanyi kuba Masaka siteyawedde kati tulumba disitulikiti ndala tulina okukunga emisana n'ekiro atwekiikamu mu kkunga oyo tujja kumanya yalya mu Uganda olukweto ya kibiina tolina bw'ogamba nti ekibiina ekito tetugenda kukikungira obeera olina ensonga tokuba ekibiina kya myaka ena kwesatu toyinza gamba tekikunga bantu kuyingira kuba abantu bangi bawagizi ba National Unity Platform naye si bammemba kiwandiiko ekiwadde obweyamu era nekisaba abo bonna abalabika nga bavudde ku mulamwa gw'ekibiina bakangavulwe nga ssemateeka waffe owa NUP bw'agamba genda kuwagira nkola yonna yakulengeza n'okutyoboola n'okuva ku kyatandisa w'ekibiina kyaffe ekya National Platform olukiiko luno ulira munanga Mathias Mpuuga munne Muwanga Kivumbi nga mugamba abaana bantaayiza baana bansise abaana basaba ssente Muhammad bansabye ne bangamba ebitaano twabigabanye abavubuka gye bavudde sitegedde nagamba olabyemu ekifeesi zeekaamokya nti nedda beebutambala omuwaagi Swaibu omuwaagi Migadde abaana ne bajja tuwadde kibibi tuli mu dduwa abaana ne batandika embeera bino tetugenda bisobola embeera eno yaddi indisipulini nogamba naye ate abamu maama wange omuto naye nabo babaguze nga bakambwe nnyo omusajja ono Bobi Wine ayingiridde nnyo famire zaffe ne famire zaffe alina yabantu abaana ne babeera bakambwe Muhammad Muwanga Kivumbi naye atakula n'atulula n'agamba tukoze tutya babadde bakyali awo mukaaku n'agikuba ebusoga temunagategeera olwabita boboholic Bobi Wine is becoming more cantankerous nkugambye ebusoga buza swengere mukaaku abadde yagenze balangirira ne Asumani basaalirwa mubagenda beerawo ejjija abasoga bategeera Oluganda abasoga mwene message bagiwulira ne bategeka budomola batereka omusulo ne baguteeka mu ddomola ne bagamba nange obyamwenga nga tujja muyira musulo mukakwaze sajja atwajidde mu basi n'asooka ne yeesiimuula nga bwe ndi mu kwesiimuula mumanyirayo mutwali nanga ogwange mukaaku Samarolota bw'atuusa ejjinja n'awetakaawo n'afuna ekyokulya agenza okuwulira NUP everywhere nanga kijja ate mwatugambye waliwo ba DP Jema what is the outside that they are calling my name is it Mukayo Mukayo means what in Lusoga because kitegeeza kibuka namugamba sibu bagamba munda waliwo intruder omusajja afubutuse emisinde banange bino bitaano bizibudde abantu
abasoga nga mumanyira ngobi musajja twakulaba ku barometer owayiriza ngobi nga bwe bamusajja mu komera imuji mukaku ayise manju abavubuka bagobesa mota rubega mukaku paka kuwulira bubi mbagambye essaawa zino abasajja batudde Mpuuga tiimu y'abasajja abamu be balowooza nti be banene be b'ebitiibwa bazimbibwa oba bazimbira ki n'ekyokuzimba nkirabye leero era bakinnyonnyodde bulijjo mpulira abasajja babazimbye waliwo akinnyonnyodde ŋŋenda kukibalagaawo munnange Mathias Mpuuga asamba ennaku zino alina ku drip entu yazisaza kibatu abamu bamugamba oyo Bobi Wine kasita ayogera ekintu tasazaamu ate nga that is Bobi Wine Mathias Mpuuga nsamba birekeraawo naye nali mwongeddeko abamu bamugamba bebi omusajja yali essaawa yonna kuba bwe yasomye ebbaluwa neeke yatudde nga tebampisi nakubirako kuba yatudde nga bakambwe nyogamba ng'obi yakoba Mpuuga nagamba twakola ensobi ababaka obutabeera ku neeke baagala yali bayiyewo omubiri Joyce baagala nibaga tukoze tutya kakati Mathias Mpuuga asamba bakyalowoozeeyo ga Muwanga Kivumbi bamutwala yemmera lisekole agambe ebya constituency guno mwezi n'egijjambye esonyiwe Lusekula n'agamba bwe kiba kyakulwana lutalo Kabulenga kaziwe Bashir era wabusiro East Saggona temugenda kumulaba kubanga ekiri eyo kyekyo abantu bagamba Bobby kyayogera kiba kito ate omusajja okakafu yabulaga ate temwalabye ekiwandiiko bomusada munange Mpuuga banaddiini banoonya omukulembeze bamulaba banosima babitibwa twawumula banoonya president bamulaba essimu bagikuba can't be reached can't get it ne banoonya omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi talabika Dr. Ina Sedduga ali wali mu office n'atuuza neeke n'etuula bajuniya gundi bonna ne baga kyeyakoze kikyamu kaakati akabondo kali Baseggona bagamba Mpuuga woogerezaako no resigninga kuba commissioner ne bakuleka kuba deputy president ne bwali kiribeerawa bajja gamba wali enguzi ogwo musango ne IGG awakwata bulungi ruzira amagundi ne bagasiba mu yeronze mbankeera kitalya kumutwalira Katogo Mathias kubira Joyce baagala mwa honorable Mityana tugende tukyalira omusajja abasajja ne balabula Seggona Mpuuga noga woogirira kitukubye ekitiibwa kiba ku ttaka noga musajja ani yamugamba nti ettooke twalisika kyokka ebintu wali tubizanya n'omusajja yakitegera 22 yali agenda kikubawo ng'akafuuka loopu nagawoka akasa ye kale mugende mugira mutambula ku ziredio kaakati waliwo omukutu guno munnange njagala owulirize bulungi kasooke mbapuleyingire kamange president zeno message najoogerako dda abamu tebaagitegeera munnange olw'okuba mumiransanafu mpuliriza wala era amawulire ngaleeta Drone n'amawulire n'abamiransanafu 0702 222758 munyige ku bimoji tegeere nti kwe muli munnange nga tugenda mu maaso kasooke mbapuleyingire wano president message eno gyakatambi kano mukewulirize bulungi banaye nga sinnakagendako just a minute okumanya ekintu kigeze era ekintu kino tebabatiisa mwabe mu byalo mwabefudde simanya ababalimba
CBS nesoma amawulire ne babuzaabuza temubikkiriza omusajja sente yaziri ez'enguudo zammwe oyo Mpuuga n'akabondoke era njagala kubalaga kati mukaa kuba mugobe Mathias Mpuuga naye ayisiddwa manju era obutambiza abufunye okumala amuboni lake kati ulaba kanzoke kupuleyingire kano jakulaga kano akamuwanga Kivumbi nkabalaze njagala katambi kano linda ko just a minute kati waliwo omukutu guno baguyita Mpuuga my leader mukutu ogwo mugulaba Mpuuga my leader guliko abakulembeze ab'enjawulo kuliko abantu ba diaspora era mu abakulembeze mwenna omukutu guno nagufunye n'abaguliko guugo Mpuuga my leader ne bye mumusuuta ne bye mumuwaga ne kye mbadde musimba yesimbe kuba president mu kibiina kya Nuupu mbu n'eggwanga mbwavuganye muwozi nga kye mwagala ffe tuvuganya Museveni era abantu bano njagala muwulirize bulungi kubanga eno video egenda mpola naye ensonga ku nsonga era ne ssente ze mwasasudde abantu bajeema n'abalala okunafuya erinnya lya president tukimawulire omusiru ono engeno okubuuza omwana nga ensonga zaali bbiri ezaaleeta obutakkaanya wakati we ne Bobi Wine esooka ensonga y'akazibu Bashir yes ne Bobi Wine yes ezaaleeta obutakkaanya yes ziri bbiri esooka bwe baamala okulondebwa palamenti neebawo kadde 200 ow'okugula mmotoka yatowa order nti buli mubaka we azze miliyoni 10 ku kitebe zammotoka bino byogera gwabyogera nze mbyogera Bobi Wine yasaba miliyoni 10 ku miliyoni 2 ezaba baka yes buli bwe yagamba na education nagiturning down n'agaana okuziwaayo n'agamba tuwaayo miliyoni ya sente buli mwezi ate waayi 10 million ekyo nekijja ku bbali emyenda bwe gigenda ne gikaalamika egyebigulibwa mu Kampala Mawala Uganda Bobi Wine ng'aliwamu n'Enyanzi ne Rubongoya ne Sonyonyi baayita omwana ono Kaziwe muga nti constituency yo erimu ghetto erimu Bwaise erimu Kamwokya genda okunga abantu genda okunga abavubuka ne bwe bookyayo petrol stations 2 zokka kijja kutumalira okutambuza omulimu guno ng'abakulu ba NP bagamba kasoba yes kunga abavubuka abo yes mu constituency yo mwotyo petrol station mwana n'amugamba nti kyonna kinkaluubiridde namugamba nti agwo oli mubaka tuyinza nakumala mwezi ng'oli mu kkomera kijja kubeera ngoja naye abagamba ebyo nga Sewanyana nesegirinya nga bali mu kkomera bavundirayo kati omwana bwe yaŋŋamba nimugamba nti genda buddamu omusinkana mugambe agambe Enyanzi mukulu we yabaakunga kubanga akusinga obumanyirivu abadde chairman LC1 ate akulidde omwo mu ghetto bwava eri waffe Masaka ebintu by'omu ghetto tukutegeera nnyo naye mu kwogera kwe n'amugamba nti nze ndina musajja musiraamu obusiraamu tebuzikiriza kutta muntu watali nsonga awulira ekintu ekiraga nga Bobi asooka kuyita Bashiri kati ono omusajja aji mulamba nesigida azina ali mu kuwayiriza president ono wajema ye secretary general wajema batudde gambe kino ekintu olutalo lunene lwaki balwana Bobi Wine bano bonna baali adda ssente za Museveni jema eri mu nsawo za Museveni ono propaganda temumukkiriza Mathias Mpuuga essaawa zino omulaba n'Abed bafulumiza ebipande babitimbye mu Masaka lwaki temutimba mu kkala zammwe lwaki totimba mu pipi bibi n'ebipande njagala mu byetegereze bulungi obiraba bano be baffe bano be baabigize bigenda babiwa abantu nti bano be baffe bakubiriza zi billboard ku miliyoni 5 ze baafunye era nga balina n'endala olutalo balutadde ku level ate nnene
gye batagenda kusobola Abedi nkugamba obulevu obweru mwabe kimanya kabonera bino ebipande mubikozesa ki tubanja basibe bano bali mu kwetunda oyo Mpuuga agenda mu bisanja bisina ng'ali mu parliament yalidde eddwaliro ddamba kani imagine ekyanna mukaaka oyo Abed Bwanika bibino ebipande bitimbiddwa buli wamu ngenda mu maaso mayinze mu mirasa nafumba buulira ekyo kyekiri e Masaka era njagala mulabe na kino kubanga zino ensonga zetuliko si za kusaaga zino ensonga zetuliko si za muzannyo era njagala akabonda ako kafune message eno era mukulu Mpuuga njagala omwana ono asooka akwe message nange nkuwe ulira omubaka Medad Segona oyogedde n'ogamba mbu kitwala emyaka mingi okuzimba omukulembeze era n'ovumirira nnyo pulezidenti waffe kye yakoze nze abuuza omukulembeze eki gwe muzimba mumuzimba ku bwaki Mpuuga gwe muzimba mumuzimba ku bwaki kuba kirabika kyetutategeera bulungi tukimanyi bulungi omukulembeze tuyina omu Robert Kyagulanyi Ssentamu si bwe kiri era nga nammwe muli wansi we kati mutubuulire Mpuuga mumuzimba ku ki omukulembeze tazimbika mumuzimba ku ki kuba kyetutanategeera Mpuuga gwoyogerako yasoose okubeera leader of opposition akasimu bamuwa kaaki bano bonna bolaba bano ba NRM basatu imagine Mpuuga yabasinze ne ssente omwana omuwulidde akubuuzizza omukulembeze muzimba kwaki nga taseka tasalako musale omukulembeze muzimba waaki batugamba bazimba mukulembeze era information gyenina wano information gyenina njagala owulirize bulungi abakulu bano bazze beefuula ab'ekitalo bazze balowooza bo banantagambwako era information gyenina mu bitundu ebyenjawulo naddala eby'e Masaka Mathias Mpuuga Abed Bwanika n'akabondo kaabwe okuli Ssemujjuŋŋanda balina eŋŋombo etandise okulowooza nti bakitalo natunuulidde Ssemujjuŋŋanda ali mu kwoza bafuutu soja ne gavumenti ne bwe naakyuka temwasoma obwa minisita fe abajja obufuna Ssemujjuŋŋanda ne Mpuuga lwe lulimi lwabwe nkugamba fuutu soja mulimu abaana abayivu bangi abalina ziddiguli mwe mulowooza bwe mubalaba nga batambulira ku Kyagulanyi tebaasoma we are educated we can analyze issues kati bwe mulowooza uli awo no Ssemujju abaana bavuma Honorable Ssemujju bali bakuvumyemu kule bakuyisaamu eggaali naye nze ndi musanyufu abaana bano kuvuma ku Mpuuga ate abaana bavuma beesigye wano ne bamulumba ne ku CBS bamukube Bampuuga tebabagamu byemukola bijjamu omuntu yatugamba mu FDC if you teach your children to abuse other people when those people are not there they will abuse you mwena abanupu collectively Aisha mwe mukulira amagye agavuma abantu ne musirika naye namwe bajja kubavuma omu ku omu kyobula ndi musanyufu Mpuuga naye bavume Segona bavume Muwanga buli omu bamuvumeko mpaka lwe banaatuuka ku principle buli omu amanyi nti okuvuma si kirungi kisobola kuwona omanyi ti kati aloni mu mbeera ebatiisa okwogera naga ngende ku leediyo banvume bajja kumvuma kati eggwanga tetusobola kulitambuza bwe tutyo nti mumulina amagye omulimu gwabwe olina gyemu esaati nomulaba nga ali ku subidiya gyemu esaati ekimutuyanya kuvuma muntu naddeeka naga mukyala wange kyembakoze olwaleero mwe abakkiriza mwe bakama b'amagye agavuma abantu ndi musanyufu kabavume Mpuuga bavume Segona mpaka lwe banaatuuka ne bavuma principle okupaka ekyo nga tumaze kukijjawo ekifo muntu abaana nga activist batusanga ndajja nankumiraga teri kutula bano babodiroom politician ne bavuma eggwanga lembeta eriyo abantu kye batamanyi Museveni yali mu nsiko bayitongwa Mugisha Heddeke ndako awo wetutuuse bannayuganda bakoowu bazibu bajja kubagobaganya ne ku mikolo tebakyabakkiriza kwogera bwe batyo basajja batuwe bakikuddeko bw'ati ate ye
musajja wattu muna FDC ate ye musanyufu olw'okuba nti bavumye Mpuuga. Agamba nti Mpuuga yeegana okugamba ku bantu abavuma. N'olwaleero naye kakimutuukeko musanyufu. Naye nga Ssemujjunganda ayogera ebyo muna FDC ate yeerabidde nti naye ali ku ludda lw'abali abali enguzi ya gavumenti. Bannayuganda tebannafaayo wani gwe bavuma. Bavuma omu lwaki muli essente za gavumenti ezandizimbye amasomero n'amalwaliro ga bannayuganda. Bwe banaakwata ku Ssemujjunganda naye ajja kukitegeera nti ate principal si atumye abaana okuvuma kubanga ye si munna NUP. Naye ate yagamba nti bavuma aba NUP. Kati ndowooza bwe lunaaki ewuwe naye anaagamba nti ate mukama we Amuriat yabatumye naye bamuyiseemu eggaali. Bannayuganda balaba ebigenda mu maaso era beetegeerera. Tebalinda muntu yenna bagamba nti kati gundi atukoze bw'ati mumuyiseemu. Bo basinziira ku ki kye balowooza ku mitima gyabwe na ki kye baagala ne bakola kye balaba ekigwanidde ku bantu abafaananako bwe batyo. Mpuuga Ssemwogerere Museveni yamusanga wano abaali mu nsiko eky'abantu lumungi ababire nga tulina obudde tubasomese e Rwanda ebimu ku byabaleetera obuzibu baba natera okuwamba gavumenti badokita Beyingana nga bagamba nti tetugenda kulemberwa Lwejema Wise Military ne balwana bonna baagenda okutuuka mu gavumenti nga bafuuka agambye kufuuka pulezidenti. Wana abavubuka oba muvuga boda oba muli mu takisi oba muli mu katale oba muli luddawa mwe muwaayo obulamu naye ne batunaalira tuwangudde Museveni tetugenda genda lugenda stage ya boda boda eyo Kavule muleeteeyo anaabeera minisita w'ebyensimbi. That won't happen. Ekinjala bakitegeere naye nga ndi musanyufu olw'omulimu gwabwe olw'okuvuma ku Mpuuga ne bavuma ku Medadi ninda lwe banaavuma principal kubanga muba twerinze kuvuma abantu ate ne musirika bavuma Besigye wano abavumanga Besigye nga bajja wano ku CBS bamuvumira ne bavuma Besigye obudde ne buziba ne batuuka n'okujja ku CBS nti balumbye. Olaba uliriza bulungi omukulu oyo muwulidde bulungi era abakulu bano obalaba omu Mathias Mpuuga yakolako statement n'agamba bamubuuza ekibuuzo n'agamba gwe nkuba bw'etonnya n'okwata ambuleera n'ogenda mu nkuba ng'oli mu nkuba ambuleera ekuyamba kukola ki kweggama nkuba enkuba bw'ekya ng'oddayo mu kasiisirako bwe kabanga kabadde kavuddeka essubi ekyo kitegeera kyeggamba. Era Mathias Mpuuga ne ttiimu yaabwe ekinyusi kibadde kyabwa pulezidenti era nga Mpuuga bamugamba gwe bw'otajja Lukwago yajja era ne bagamba tukozese Bobi Wine ne bw'abanga agize atutunde era mu ssakaasene eriwo baatudde ne bagamba Mpuuga politikale kitukolera kubanga essaawa zino erinnya lye mwogerako Mpuuga Countrywide yadde mu mubbi era naye yeekangabiriza n'akabondo ke naye ekituyambye nti abamu baatidde abamu mu kutya kwabwe baatidde batya. Uliriza bulungi nti bannayuganda abali ku social media temuzikiza kyekino Ssemujju kyayogedde nti baagala bajja tuvuma. Mpuuga abadde waliwo ababaka nga yababuzaabuza ng'abaka paalamenti ayina ababaka 23 ababadde alimbye n'abagamba ne bw'oba tozzeeyo 226 sente zo zikuweebwa kye twagala kuyuza mu nupu era ng'ekyo kyaggwa dda. Era mbagamba ebigambo bino mumpulirize bulungi. Luno olutalo tugenda kululwana paka kuwulira bubi kubanga abasajja babbye ssente abo abasajja bagagga abo Mpuuga bagagga baprotekitinga maali yaabwe. Mpuuga ebyobugagga byayina mu kibuga Kampala teyatandika kubikolera kubifuna ku mulembe gwa nupu
kuva ddanga buloka ne babasindika ne bayingira Mmengo kubanga mission gyempulidde abavubuka abamu babali kulutingira Makerere the likes of Mukasambidde bo ne babateeka eyo bana bala ne baba deployinga era ojja kutunuulira obubbo bw'obuddo n'obwa Mpuuga Mathias Masaka bamuzaala Lwengo mwe munoonyereze nnyo ku nnono y'abantu abe batera ozzaala gundi Kabotwa Lwengo Kaweesa Andrew Felix Kaweesa weye Lwengo Lwengo awo gye bazaala Mathias Mpuuga asamba naye politikisi waabwe mubadde abamu temunnamutegeera era baasoma nnyo Oweekitiibwa Kyagulanyi nti Oweekitiibwa Bobi Wine president wa bano abantu ba G7 bepositioninga buli wamu weebali ewa Besigye gyebali waliwo abali ku lubalaza mu Nuupu ne bayingira ate ne baba balobinga bagamba Muwanga omuwadde ki namwe ne bakibateekamu ne mukikkiriza because you don't trust yourselves temwekkiririzaamu era kyova obulidde owulira omu yakoze statement analyst omu naye abo tunuli abaka abali mu Nuupu ng'oggyeko Sseggona Muwanga Kivumbi n'aleeta Mpuuga abagezaako Flavia muwadanku nnyingi abala tebasobola ne bakibateeka mu bwongo ideologically abamu mutya n'okudda mu Bampuuga bati basavanti b'Abannayuganda Mpuuga aleme balimba oyo Mpuuga baatula mu meeting ne Ismail Chuli ne Anita Amongi mwalaba Ismail nga agenze ku parliament Mpuuga yakirimu okuvuma president Kyagulanyi ebivumo Ichuli byavuma president Kyagulanyi byawukana n'ebiriwo kati nga project nene era Anita Amongi bwe yajja mu parliament bano yali yakukuta dda nabo Mpuuga yakibagamba bibino kamba playingire yakibagamba n'abagamba Anita Amongi ye baali bonna yali mukozi we n'abagamba yeewunya omuntu ayinza okumunenya lwaki akwatagana n'Amongi kati gwe omusiru ekyo tokitegeera bali bintu si bya mikwano twetaaga abantu nga si mukwano gwo amunyigira ku liiso kubanga mbu yamuwaako omusaala ne bakola ebyekisiru ne babba ssente z'omuwi w'omusolo kati otujja ne twogera ensonga zino abamulooza tuli mu circus we are serious nsonga za ggwanga bano abasajja beenyigidde mu kubba eggwanga bano Bampuuga tunula mu Lwera Museveni agendeeyo Nabugabo bakwataganye ba Sempijja ne basimba emiceere mu Lwera nga baleesa bantu ba Museveni ne Mpuuga alinayo akabanja awo agende Nabugabo ne Mukasambidde baamuwasima n'asimbayo woteeri eyo ne Mpuuga naye ayina bajaasi be bakuuma emmotoka yiyo ekirabo baamuwadde mbwate munnange Oweekitiibwa bannange mugenda kubonaabona Museveni abafuge ne mutabani we bwe muddamu musima wa kitiibwa abantu babbidde mu b'ebitiibwa Oweekitiibwa gundi naye ng'omutunuulira bye zino ssente zaamuweereddwa ne yeegaana kyokka nga Mukatuliki n'aswaza Obukatuliki era nziba nenewunya abantu Bannayuganda Mathias Mpuuga katulya bano abasajja bo baalowooza tuli basiru balabe ng'awayinza obeerawo opposition awaliwo opposition oba otunuulira awaliwo opposition awaliwo opposition bw'otunula naye nga Bobi ebyo yabikolako okukwata abo ebikono Luwongo yasobikola laba buli omu omukono agukutta agunywezezza be bakutte n'okwata oli n'ennyindo agikyusizza
asonga na wali nga ku bere. Can you imagine? Chuya Semuju yajja kujja ayimirye mu parliament ayogere alumbeka family ya Museveni basasanya bweziti adde kiraba muwezize tajja omulaba kwekalaka